الحمد لله إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله وأشهد أن عيسى عبد الله ورسوله وكلمته ألقاها إلى مريم وروح منه وأن الجنة حق وأن النار حق عباد الله فأوصيكم وإياي بتقوى الله عز وجل وسمعي وطاعة السلام عليكم ورحمة الله وبركاته تمتين درزا الله جل جلاله متونزي وفي ومتونزي ويبتون دينا لا إله إلا هو تريو كتوندا متوفوا قسنزا وقجاقوي الله سبحانه وتعالى بيوني بسنزبوا يبتدي الله تبارك وتعالى ومري يسو وقبيتا جيزاس متباني ومريمو Omuli Maria gubaita Katonda omuli entana bakabaka bachabazinga abakama omuli ebibumbe Birodi Krishna Birodi Ganesh Bibuda Omuli abalongo, lubale, amayembe, ebitega, emizimu, ebisolo, ng'endiga, emamba, ente, embwa, byonna ebisinzibwa ebitali Allah, si bituufu. يكغت ينقسنزا يا الله سبحانه وتعالى يمولزي وفي يمولزي ويبتوند جنة لا إله إلا هو تري يكتوند أتري كتوند الله سبحانه وتعالى تري يكتوند أتري الله سبحانه وتعالى الله وفي جل جلاله عليك تولي يكتون دمولالا وينيني الله قبوائرزا وقبانت يزالو موانا يينيني الله قبوائرزا وقبانت يزالو موانا أتو موانو يينيني أنا وميتا كتون دا ينيني الله سبحانه وتعالى جل جلاله غبغيندا باكوكيراكو ايبيتالي بيتوف ومسلام متكيرزا نتواليو كاتوندا ازالا تدين ايريوني كاتوندا الله كوبيتا مزما ومتوف يا الله سبحانه وتعالى ايبيسيغاد ديبيون نابوليمبا nababiita katonda malahum min sultani tebabirinako bukakafu nti byebisaanidde okubeera nga bisinzibwa ebitali Allahu tabaraka wataala mulimu gwange nammwe era nga bwe yali enkola y'omubaka nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama okubeera nga atiisa bonna alladhina qalu takhadha Allahu walada abagamba nti Allah yazaala omwana
الله يقام وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا ومحمد صلى الله عليه وسلم اتسابه أبا قام انت الله يتره موانا ما لهم به من علم بيبوغير تبابينا كنا كمانيا ولا لآبائهم يدبتاتا باوي أبا إبا قام انت نزالوا موانا تبوغير تبابينا كمانيا يقولون كبرت كلمة تخرج من أفواههم يتقام تبوغير تنيني وقامت الله يزالوا موانا يقولون إلا كذبا الله يقامت تبين تبوغير وكجاكو بوغير بوليمبا بغاند بانجب السلام الله وفار يومو الله يو عمالين سونغا زيبي تون ديبيونا الله تابتا كوزي تولي عينزا كتكولا الله تابتا تديو تولي عينزا كتكاو أتي الله تابت جيو تولي عينزا كتزاو ورب العالمين الله وفي لم يلد الله تزال ولم يولد أتي الله تزال ولم يقل له كفوا أحد تولي يتينتو شنا شرمويتي يمني الله سبحانه وتعالى الله يمير دي كوانا منيجنا ينذكر إذا يفي أبا السلام أما تريب السلام يتابع فولا بكافير ما صغى الله باوكا ينذكر إذا يو بني بغاما انت كتوندا ينو موانا كتوندا ينو مشالا كتوندا أتو مانوا كتوندا تي كتوندا أتي كتوندا مالا غتا بسا تنوفنا مومو يبي الله يبي غانا جل جلاله إلا الله سبحانه وتعالى تمغيري لي والله أتوي أبسلام بطوف ومدو يبدي كمتي مغانوكو نغان تبنانجي تشكيري زبويري ومسلام يغام انت لا إله إلا الله أتو أكويشينغا تويش كريستيان انتي ميري كريسماس مسلام يسم سلام تشكيري زبوا وبانغو المسلام منا توحيد kusindika ka message ngokasindikira atali muslimu nti merry christmas omuyoza ayoza otuka kumazalibwa aga yesu kristo ngabiri mutano ogwati ogwa december allahu akbar muslimu yamugambye wallahi ibigambye yogedde nga ulide mbyogera tumawade mukuvuma yadde okuti obulade okukakanya yamugambye nti lwati mubulira iri mweze zo buchayi tusaba kubulira ebintu bilala kati omugamba nti merry christmas mako ze nsobi iki nga naye anjoza yezo okuyita muyidi ye nga ngamba yidi mubaraka ne mudamu iyo omugamba merry christmas mako Allahu akbar baganda bange basilamu tukolagana n'abatali basilamu era tejiri haram okubanga ine duka wogula nga simu ki asimu siram tekiri haram however much in the first priority omukiso ogusooka osanye guwa muki guwa musiram naye osanga abasiramu abali awo nga balimu obuyayeyayi tebagala kuwola noba toyina tebakuwa ate oba oyina laga nti saba saba ngaate ono atali musiramu akwanguyira mu business tambula naye tewali buzibu oyina emmotoka mutwaleko akutwaleko mu mmotoka ye naye kasita biyingira mu enzikiriza oba tukwatagana ensonga z'enzikiriza tetugatta Allah yakisalawo dda yabagamba nga basaba okugatta enzikiriza lakum dinukum waliya dini muyina enkola yammwe muyina eddiini yammwe muyina enzikiriza yammwe zinange neddiini yange nze ndi musiraamu tewali bwetaava atali musiraamu kugamba idi mbaraka kubanga ne waba musiraamu ne watakikugamba tekyongera ku ramadaani tekikendeza ramadaani kigambo kyammwe kwogera mubwogeza wa idi mbaraka kwogera mubwogeza kati ne watakikugamba era osanga abantu nga eneddiini ogiraba ya rabbal alamin abaddu bangi nga mu ramadhani atawanya munna tadi musilamu amusibireko sibidako wallahi
sivila ko da da kuno mule siva siva na siva kanono watu ko kusige vuna mugamba ne madigwe wallahi na kusivira ko eta fishitandika nchati prokati nakola nta ba kusige vunga chiteka ona chogutwe ngoba chisiga chi evu eyokola kati gokola nkola gana wakati one chitonde nenga ate oya ojewe nkola gana wakati one Allah subhanahu wa ta'ala kuba kino chokoze chikujja mu silamu wabula tesimanyi yewa chikola avambu kuli stayo tesimanyi negwe chokoze omusibirako obuvudde mu silamu kati gwe chokolo muga mati Merry Christmas obula weganya obusilamu kubanga tebogera iyaquluna illa kadhiba twina chebogera kucha Yesu yani kuba mwana wa Katonda kumuita Katonda kuita nyina Katonda okujja ko bulimba ukiberanga bulimba fe Allah ba mazo kuwa mazima wano Allah ya gamba mu Qur'anul Karim yanyumye mboze kwatagana ku Nabi Isa alayhi salatu والسلام قاموا نميزان نبي محمد صلى الله عليه وسلم نامو قامبا إن هذا لهو القصص الحق أما زمان دالا بيانكو نميريزا تقول نبي وقيدا شاء الله بيانكو نميريزا ينبوزي ياتي يستوري يا مزمان وما من إله إلا الله إلا تريو كتون دا ترياني أتري الله وإن الله لهو العزيز الحكيم إلى الله يوجتيبوا إلى أتيك بنتم بفويا بساني دوكوبيرا الله يا جامع نبي محمد صلى الله عليه وسلم بن الله بجامع النبي صلى الله عليه وسلم بابا مغنغو ملام وسنبرا كو ونو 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 وسنجين بيرا بغبا ملام بغولي مكوسفو كوسفو tula wosobola na waliwe empera ne guba mulamu tosubwa ku ntabira wa wa empera ziba nyingi ne saitwani ekutia ne saitwani ekola ki ekutia ne we welabanga wesudde sudde nga ka message ka WhatsApp kajja ngova mu dalusu dakika 10 aga antomanyi tutuli mu dalusu Allah yakant fa intawalla Muhammad sallallahu alaihi wasallam bien kugambye ebyo ku Yesu yani singo na bivako kubanga Allah agenda okusouba kabuneri nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wallahi nga Madina yatabanguka umbaka agenda tumwa nga ali salatu wasalam nga message eri mu bantu ku Yesu yani wallahi nge singa kuye eyogerwa nga ya bulimba era bana basada tebaswala Allah atuma nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam aleta obusilamu gye tuli abana abasajja bagenda okuwulira nga Muhammad sallallahu alaihi wasallam ayina byayogera ku Yesu obategeragana kyendagala kyenziramu kuba twakyogera kutukanye kutyo nti gwe bayita Yesu yennyini ye Isa ibn Maryam wa rasulallah abatali basiramu the so called Christians tebalina tokola ki Goyo gwebali na besi wako mchi Mwesiwe Ela ya umal qiyama agenda begana Antu agama Allah agenda mwita mgambe Allah agantu wa idh Qala Allah Jukira Allah wana agambira Ya Isa ibn Maryam Wangi Yesu mutabani wani Wa Maryam A anta kulta linda sitakiduni Guwa gamba abantu mfure nze Yesu wa ummi ya ilahaini min dunillah neta ne mama wange bakatonda bameka babiri guwa gamba abantu bakuyite katonda ne mama wo mutifoje kuyita nze Allah katonda wawe kala agenda gamba Allah subhanaka wa yawkana Allah ma kana li tichinwaniranga ko an aqula ma laysa li bihaqqo kuogera besina ko mugabo ما قلت لهم إلا ما أمرتني به سينتن نبغا بكجاكو يوان كولاشي بيوان دقيدا ولم أعيد الأغامتي إن قلته سنغن نتوغيدا فقد علمته واني بدي روتي تعلم ما في نفسي ومن يتيندي موتما ولا أعلم ما في نفسك سمني الله تيدي موتما الله أمني سابا غامبا
lwaki Allah abisa mu Qur'an fe tuliba woleleza abe bino ebiri mu Qur'an ku Yesu bye bituufu ekiri ebweru wa Qur'an ku Yesu tegaba nkomazima ku ye Allah yagamba fa in tawallaw ono era agamba nabi Muhammad asallama ateno Qur'an huda lil mutaqin iyo ayo jiraba engumya esoka wali waguru ngira ndike gamba dhalika alkitabu la raiba fi Qur'an yeno kitabu mutali nsobineji muganda wange no banga wanyedde nnyo munanansi tegukulaganga akasobi konna mu Qur'an kubanga wallahi te kalim tusoma abaduga butusoma neka somuzungu ajjobo mu Arabu fetutulo wali mukatente tubetegeleze abasajja abazungu basoma wallahi basoma Qur'an Allahu akbar naye te bagwikirizanga yadde statement ngitumenekanye njine wayo mu Qur'an era jola bangeri ko buzibu bagende jikunnyonnyola nga goli kebiki ne Allah yagamba dhalikal kitabu chocheche kitabu Qur'an la raiba fihi temuli nsobi kati wanawaddako fe tuyingiriramu abantu ne bavamu hudalil mutaqin Allahu akbar erungamya batya Allah omuntu ate Allah bamugamba nti Allah yagamba taddamu kwogera wana Allah yagamba fa in tawallaw bino byenkuleetedde singo bivaako Muhammad sallallahu fa inna Allah yamazma dala Allah alimun bil mufsidin amanya bononyi kwa wasajja bave najirani nga bazeri nabi Muhammad sallallahu nga bamugamba Muhammad o Yesu tukuulira ogamba nti Yesu si mwana wa Katonda Yesu si Katonda sebo Yesu Katonda mwana wa Katonda bwe baleeta argument sezo baali bamanyi balumbye Muhammad sallallahu Allah yenyini n'abanukula nasa suratu Ali Imran paati yogera ku Yesu yani nasa suratu Maryam ngeyogera ku Yesu yani era mu aya ziri mu Ali Imran Allah yagamba nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nti babeera bawakana aba abayudaaya nti byoyogera ku Yesu si mazima kati bagambe bayite bakyala baabwe nawe oyite ababo bayite abaana baabwe nawe oyite ababo bayite bajje nammwe mujje mukuŋŋaane mu kifo kimu musabe ekikolimo kya Allah kikwate omulimba tebajja kubanga baga nti oyo musajja gimulaga nabbi ate mukimanyi kimwogera simaki wanaasaba ekikolimo kigenda batomera wallahi tebajja batuma mubaka omu naaga nti aa kyetulaba musigale ku byammwe naffe mutulekere ebiki wallahi ojokayaneko n'omukatoliki tasobola kuddamu ngeri gyebaziyita endiga ndoza zo ekizotiki yo piwa ndiga temuli musayi gwonna gwa kisolo kirala wallahi ne bw'omugamba ki aga nti ati byebyammwe mu abasiraamu tasobola tutegeera bintu bya mukama omukatoliki era bano bola abalokola abato eŋŋanga be bazigwamu kasita w'eŋŋanga Qur'ani ng'owedde buli agigezezzaako emukubye era olaba omulokole nga bamufunziza wali nga bimukadidde ku mataba kuba osoma aya noti bamanasoma wairo lil musallin nakuba enduulu abasala babonaabona osomeddako nga asese okusooka nga aswala kati Allah jalla jalaluhu yatubuulira fe tuba tukolagana n'abatali basiraamu tukolagana nabo in social life economic life naye biyingiramu religious life tubagamalako mu dini ku wali ya dini abange fe tusinza Allah tazaala teyazaalibwa talina mufaanana talina mukyala talina patina yenna mu mbeera zonna ali yekka rabbul alamin yatuma nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nga ze tubuulira Allah bamusinza batya Allah yani ali ludda wa abaffe tugenda musinkana wa just for just
byonna yabitubuulira alayhi salatu wassalam. Kati abantu abamu bali mu ddiini eno bakumbanga ebakadasi ngaoyo baagala basiraamu si bwe biri, bino bye tubasomera mu Qur'an oba bye tusomagana mu Qur'an nga tonabakubiwaka nebakubikkiriza teweerabiranga. Allah yali atwanjulira obusiraamu yagamba la ikraha fi ddiini, tewaliwo kaka mu ddiini. Ne bwonaaleekaana ku midi y'abasiraamu batuvuma olwokuba oyogedde ku batali basiraamu anti baabawasa amuyina eka Katharini, amuyina Jennifer Luchi Lopez bali mu mapenzi buli sawa buli sawa, amulina omwami we ye Steve, amulina Dani buliwo okusuula ye nti Allah yagamba nti neseeka tumina kuirimu egatta bantu mumuzza twawula bwawuzi. Aa waliwo enjawulo wakati w'abasiraamu n'abatali baki, tukolagana mu byonna n'ekyokusinza lakum dinukum waliyadin. Wallahi Allah yatwala obuvunaanyizibwa kuba tagenda bubonereza bantu oba muntu yenna mpaka nga mutumidde omubaka. Allah yatwala obuvunaanyizibwa nannyonnyola nnyo Yesu yaani alayhi salatu wassalamu. Kuguno generation yenu tosobola kutogenda laba kujjana ya Allah nga tutetereza byogera ku Yesu, era nga bw'otagenda kuwona muliro kasita obikyamya oba tuli ffenna basiraamu. Anti yagamba Ubadata bin Samit radiallahu anhu nti omubaka yamugamba omuntu alayhi salatu wassalamu omuntu yenna akakasa nti Isa alayhi salatu wassalamu abdullahi wa rasulihi muddu wa Allah era muki mubaka we wa kalimatuhu era kigambo kya Allah alqaha ila maryama tiyasiri maryam wa ruhum minhu n'omwoyo gwa Isa gwava wa Allah, Allah agenda muwe jana oba ntegereka. Kati buli w'obeerawo nga oli mubantu abagamba nti ate Yesu Katonda ate mwana we gwe ng'olinda ekyennyume w'ogenda funa muki, twayogera omulundi gwe twali wano nti Allah yatunyumiza mu Qur'ani mu suratu Maryamu. Maryamu bwatyo olunaku ng'omukyala mbeerera Allah yamugaga nti allati wa Maryama binata Imran allati ahsanat fawrujaha. Allah yamwogerako omukyala yakuuma obwereere bwe, era Maryamu malayika we yali ejja gyali omugamba nti ogenda kufuna olubuto kuba malaku Jibuliru yajja gyali ng'efaanana ng'omuntu n'emugamba n'agigamba nti bw'oba otya Allah nsaba Allah akumponye, tonsemberera kwata makubo go bw'oba otya Allah ndeka. Nemugamba aa nze ndi mubaka nvudde waani bwa Katonda wo, ensonga endeese w'oli Maryamu li ahabalaki ghulaman zakiya nzize kuwa omwana omutukuvu. Wano Allah yagamba rabbul alamin yamugamba nti qala malaika yamubuuza Maryamu gundi Maryamu yagamba malaika qalat anna yakunu li ghulam nafuna ntya omuki omwana walam yamsasini basharu ngalatwali musajja nkuteko. Kati kino ekyokubiri kinyonyola ekisooka walam aku baghiya ate nga siri malaya, amakulu nafuna ntya omwana nga siri mufumbo ate era nga siri maki siri malaya. Twakyogerako luli naye baganda bange bakkiriza tu omukkiriza atya ezzambi ly'obwenzi ntegereka, newankubadde nga abantu abenzi kati enamba nnene obaŋŋambe nti yagala kusinga ku batayenda bwe mbaŋŋamba enamba y'abamalaaya ati sigamba ti malaaya zino ez'okukkubo abutu abavaako kuba okwogera ku kintu ekimanyi bwe oba ng'ayimba obuki obuyimbi namba malaaya eno etategeerekese nga weeri eriira mu mmwe naye nga ye eyina byekola ebigifuulaani ebigifuula malaaya. Ennamba y'abamalaaya eyagala kusinga ku y'abatali bamaki bamalaaya
saba Allah akutaase kireetedde n'abantu obugumu ku bwenzi tibakyabutya era omuntu agamba imaamu nti imaamu tisaba erinnya ly'omwana omulenzi kiki sister we yazadde nti imaamu nzeke nnini nzeke nnini wawowa imaamu bakazi bakyawoweka aze ku poliisi ate wasikira akaki akayaga ku poliisi wennyini ate wasikira akaki wallahi abasiraamu tebakyayina nsonyi okuyita bayimaamu okujja ku aqiika naye ng'omwana gwasalira aqiika nyina si muki buli lwentuka ku aya eno sibula kyenjogera bweruwaayo basiraamu tuze ku bwenzi sinakuba tebunyuma dakuba buliko ekibonereza ekizibu tewali agenda kikombako okujjako agenda kaaba omubaka nabi muhammad sallallahu alaihi wasallam yali atambula yali yeebase najjirwa abantu babiri zaali malayika nezimutwala mu kirooto naye mu lugendo olwo yasanga ekintu ekyakulanga tanuuru zino eza bulooka omuzimbo nga munda mu tanuuru eyo mulimu abantu omuliro gujja ne gukomba mu bwereere bwabwe ne bakuba enduulu ne gudda wansi ne badda wansi omubaka alayhi salatu wassalamu abuuza bano babadde ki era kiki ekyo namugamba ki kibonerezo ky'abantu abayendanga buli malaaya ku duniya mukabbuli agenda sangamu tanuuru eyo omuliro gujje gumukombe nga mubwereere alaajane olwa puresha y'omuliro atumbire mu bbanga gukakkanemwadde guddemu gumwoke paka yaumal qiyama nsaba allah taasa omuzi ogwo bwetunatuuka mu bbaliro abantu abaakolanga obwenzi ne bava mu bulamu buno nga allah tabasonyiye allah agenda kukwata obwereere bwabo be bayendangako awo bateeka ebyenyi byabwe mu feesi zaabwe nga butulukuka amasira gawunya ekivundu naye nga amasira ago gajja gayingira mu mimwa gy'abaddu abayendanga wallahi omusiraamu bino ebintu birabanga ebinyuma ng'obikola naye results ezigenda ovaamu zigenda kukuzitowerera esinga okwennyamiza abantu abamu tebandiyenze nakwenda naye n'abasiraamu abalina abaana abawala nammwe mufuuse paati esindiikiriza bawala bammwe mu bwenzi ne batabani baffe okwenda ku bawala bammwe walaba bikwasa ennaku njagala wano ku basajja abakulu abali wano waliwo wano alina ku muwala atuusa okufumbira wano nsabayo omu nsaba no sisaba muwala kuba yo omuwala nga ye oba omumpadde naye ŋŋamba sisaba muwala njagala kyakulabirako kubanga ekyokulabirako kijjayo nnyo ensongo singa ensonga yennyini waliwo alina wano omuwala nze owangawo myaka mwenda tekijja kuvayo bulungi newebekkiriza era kakyali naye wojja n'omusaba mumukuwa n'olinda waatuuka n'omutwala n'osasula kuki n'asasulako ani agambye osasulako osasule kuki ku muwala wange allahu akbar wabuzeewo alinayo omuwala wano wulira aya zino mane quran eri sensitive ate mbasaba mugisome allah yagamba innal insana mazima ddala omuntu khuliqa yatondebwa halua
nga mupapi muntu apakuka tumbarabango obuyagola ku muntu omupakusi genda mu mnabirwa mugosanga mugambe njo opakuka Allah kat idha massahu sharru jazua omuntu wakombezebwa kububi ajugumira abune miti emiwabo singa omuddu ono Allah amugerera mbuzi zaabo wada mugambe temulina ne singa omwalo oyo yennyini gwe mbadde embuuza 18, 17, 18 alwala n'akulemerera financial okujjanjaba omusitulanga tokyamweguya nojja naye maaso ga imamu bamusondere sente agende bamulongoose ekibumba omulawo afunye obuzibu wajugumidde gwabadde akwese tamukwekudde buli Allah akola omuntu nga wafuna ekizibu akola ki ajugumira that's why nti wetufuna emisiba twogera nnyo osinga nga tufunye ebyengera Allah nakatuwa idha massahu alkhayru manua bomuwe kirungi nga kikodowalira bomuwe kirungi wallahi oro ayikati wairu lil mutaffifin alladhina idha iktalu ala nnasi yastawfun wa idha kaluhum aw wazanuhum egwaita omuntu bwaba agula agamba nsalirako si bwagamba bwaba atunda nasitula emiki mbadde mbuuza abalina abaana abawala ne mwerabira amannya g'abaana bamu kati nze kamba zingirewo mwenna abalina abenkana n'abange n'abakulu ani kuffe nga bwewali owasa maama w'omwana oyo walina obusobozi obuleeta obutwalayo ebintu by'oyagala baleete mu muwalawo muga ne mutulawo ne mutisa tisa twogera mawonge sale wedde kati nomanya nti mwalawo ndabika mweyagaliza nonyumya ne munno nga mpulira ha nze wange ataja na ntebe nte mitwala milioni 5 mubasa tata wana ogamba ono ye fulani mye nono gwe gwagoba oba ntegereka zino nze neweerako nnyo ekifaananyi wallahi we nali mpasa mukyala wange ddala eyasooka saayina busobozi yadde obuleeta kwota ku byali byetaagisa omuwasa saabulina ekifaananyi kyennyini mwe nali abavubuka abalemeredde okuwasa abali muzikiti muno mwe bali afisa 15 afisa nusu kasanvu afisa emitwalo emeka kuliko land road maama wa mukubira amasimu muganda wali ku ssomero tannawasa naye alina responsibility kati emitwalo gino ebiri asobola okuliisaako omukyala naye gisobola okuwasa omukyala gisobola okimanyi nti njagalamu mubaire abajulizi nga mu myaka gy'abannyaffe kyali kizibu omuwala ow'empisa nga Allah structurally mulungi oba nga ategerekeka nga ayina empisa n'atuuka okufumbirwa n'abula mutwala era eyadibanga waalingawo ensonga kika efamily basezi oba bikwatagana byenjogera oyo muwala mutambuze byenjogera byebyo ku mulembe guno tuyina abawala nga ayimiridde wabitegereka byenjogera ayimiridde muyivu n'empisa nga alabika akola ki wallahi nga waali awaka singa ffene nga atandisa ovaamu akawoowo akalaga nti agenda kuvunda ng'aserebera webali ku lugya nga yava mu ffene n'afuuka serebe webali nga waba muwogo yava mwalibwa
ngo ofumbye kububulako abana batandikireko nasuka mulevo ya fumbwa akatogo nasu nabuko okulala ne Yesu saka mubiwuta atagenda kuvunda nengo mwala gwenjogerako she is standing fremu elimu simalaya nenga mu nyumba ya muzeyi mwali mwaumbira ate simalaya muntandi kwa yembozi neka tuyetogerera malaya kulwa ngakazi tokali na kali kuchitawe kali kunyina abamu mugana abano kufumbirwa ne mbasindi kabagende mukono mu town bakole mu supermarket bagende Kampala bakole mu buduka ba mobile money mwa basindi kabali bweru bagenda kola nalabye mwala ku midi yoko eyagame njagala omusajja nesagala basajja be Dubai abasajja be Dubai bakola bino yakubye kifananye kiraga nti bamwenda ko obabuli lunaku kati afunye mu experience nenga imagine yagenda Dubai kola si bwena bagamba nti abakazi abamu abajja ebweru bagenda kola babakozesa mwaka oloko mwa basindi ke bweru abazadde abali wano ani yabagambo guruminga abaana nga bagenda bakolera sente zigenda bali isanga ne muta kya aye no mare mu yayogerera katuveke wo mwazinyi bi idhnillah Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar ashhadu an la ilaha illallah الحمد لله الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وعما بعد دوين دي ماذان بدن سيمبي انسونغا مبولي دي دومو تيما قوانجي ندي مزاد اتني جموه بزاد دي بنانج انتقي راجتوا تيكا قبانا بفي يجينا تولي مسج جنيا الله عليو تيكي مبانتوا مموليرو waliwo omuwala omusiraamu yamusiima omuwala nga musiraamu mashaallah jala tevaako ekituufu ne basiimagana wabaali basomera wamu omuvubuka agenda ewaabe w'omuwala ayagala okugenda ewaabe w'omuwala nantegeezaako bwantegeeza omuwala gyali nkola nkontakitinga abantu bentegeera bangamba oyo mumanyi naye obwangu bwotuuka ku muwala oyo bazadde be gundi tomumanyi aga nti oyo mumanyi nnyo erinnya lyampa ne mukubira nagamba ha ate oba gwe okulembedde omuntu awo mba sina kyakuddamu kaŋŋendeyo njogere ne bazadde be nja kuwa feedback bazadde baagamba nataddemu sente zange omwana yakamala okukola ki okusoma
njagala akole emyaka emeka ebiri bwoba onagigumiikiriza waali bwoba oli ku bwangu gezaako muki omulala ekyamazima omuvubuka yali awulira nga ayagala omuwala zinimugana kusinzira ku response gye nfunye eyo togenda kusobola kugumiikiriza myaka egyo ebiri nga tokoze ensobi wabula ekisembayo kiva gyokola ki kiva gyoli Allah nga ye mujulizi sina nsonga lwaki njogera ebitali bituufu nga nebyokwogera lina biki budde bwa hijja ye butusalako omuwala yamala ennaku oba zaali ssatu oba nnya kuba wano we baali bakolera kati bwe yavaayo eri nga bamutenda muni muyina abawala mulabanga abato omuzadde eva omwana wabeera muki muto that's why nti n'abamu abalina emitima egirumirirwa ennyo abaana newamufumbiza olunaku lwagenza akaaba musajja mukulu myaka ana yali akikozeeko naye akitiririra obuwe olunaku lwagenza akaaba bamuwembejja sirika ndeka ndeka musajja mukulu musajja mukulu tomukuba mpi love awulira asaasira omwana we kyalagamu kuba ekituufu omwa ekituufu oyina mumusaasira kyokka ate gwe gwe bamuwadde omuwala baamutenda nga bwalina empisa ajagumiikiriza bingi naye nze Sulaimani kubanga woba onyumiza obugumiikiriza bwente ente terina buzibu mumala gali eyitamu tesobola galya wallahi mungu nze nga mukinjaje nga tesobola galya wagiyisaamu ngaekusi gwojo olaba ente neweeba ng'ogisanze etudde ngeza bwenkulu eridi mwagisibye mukugizza ejja ekulakula obuntuntu ekulakula obuntuntu kati weyayogera mwana ali seefu twamusiima nti twamusiima nti talina buzibu naye nsirika ono saagala mukanga nanyini ayagala omuwala ne bazadde besaagala bakanga naye nsirika wallahi wiiki teyawera omuwala we yali akolera n'abulawo azin teyabula nti yadduka yavaawo mu kifaananyi Allah nsaba njukize bulungi bwe yava ewaka ajje waagenda okukolera yakeerawo era n'aseetingawo n'avaawo omulenzi ono agamba abaddeko wano nti abaddeko wano akomunikeetinga abuuza nti ono aliwa teyakubaka yakuba eri ow'oluganda ali mu konekishoni namugamba ewaka baŋŋambe yakoze eki ko ye nti ye era wano abaddewo wabula ate essaawa zino taliiye wa ewaka abasiraamu nasanga omuddu nga aliko naaka tatasabuki bulungi nemugamba kiki naga nti siraamu yavuddeyo saawa zino ziri mu nnya eri taliiyo wano simulaba ajijukira alidde sente ze nemugamba ku namba ye naga teriiko nogateriiko ngampa ku namba yoli gwobadde oyogera naye ampa enamba eyo iri mu njirinako akatontono nagenda ovaawaawo nga ntegedde omuwala gyali wallahi okumanyanga obwenzi bubi we luba luguudo nga yali alina kubeera ku jjinja roodi imagine osanga omuwala nga ali ku ggulu roodi ng'ategeeza ono omulenzi nti nagenze wa brother tubuuza ali mu connection nti mulina omuntu ku guru roodi naga teeyo eyo sisubya nakubeerayo na muntu emyaka egijja mu maaso okumanyanga tetulina ne mu future sisuubira allahu akbar kyenoonyamu kiriwa ne wiiki teyawera gwe baatuma ne basuubira okuuma ensaaze mulina emyaka ebiri weyava eno teyatuuka gyalina kugenda yayita buyisi
mwina abana waka mulowoza bato era mbatu sera nga tuzo bawasi nga tusanga si bato nga tubatutte wano tuli busoga nti bavuge gali bakima amazzi baganda bange mugenda kwokebwa omuliro mu kifo ky'okuyingira ejjana omubaka nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yagamba nti omuntu yenna bwakuza abaana abawala babiri n'abafumbiza nga mbeerera Allah amuwa ejjana kitegeeza amaana waliwo wookoba okuuma omwana ne mukkaanya bukkaanya naye kati oyo omulabu oyo wakuuma oyo oliwa era oyo ayogera amazima taata nedda onyambadde bibiri mbadde mbiganye taata bibi awo ne capati nakulumako emirundi egi ebiri ndizeyo taata oyo akyabyogera oyo 15 14 13 nga tadda mumaaso eri mumaaso mumanye ekiriyo ndi wana ababuzabuza wano mubasaasira muto 15 muto mama akakyali kama muvawo wamma katava kuluzi kakaba kakulimba kakulimba tava kuluzi ate ekizibu we kiri ndi oluusi maama atera omumanyako ate wetujja okwogera twogera naawe ng'olowooza muto maama amanyi muki ate maama agamba nti mukulaga nti omwana oyo mumukyaye yakula dda ansimanyi wallahi basiraamu allah agenda obakuba kibooko nosindika omwana ekampala emyaka 18 akole agulire sukaali simanyi yabaweerera ngeri gye yabanyigirizaamu ennaku ezimuloza temwagenda ku ssomero gw'omanyi ekiri emukono wano oli musajja otaawa ne bikola ki nebigaana netuka n'okowa olusasulewe nti olowooza omwana ono alina sekyurite ki akole akusindikire asasula lwenti nze bonna bendabye kikumi ku kikumi bamusindika kukola adda na mwana mpaayo atadda na mwana nsazeemu kikumi ekyo tugende kukyenda mumwenda Maryamu agamba Jibuliru alayhi salatu wassalamu ngenda funa nti omwana nga siri malaya ate siri mukazi muki mufumbo gwetobeerakawo n'otula ne mukyala ono kati naye omwana waffe ono amasimu nga mangi ayogera n'abaani omwana tabanga yatandika ebyabaki eyo stage tugijjeewo kati ate nzize nega nkubulira omwana ono amaze senior 6 nti agenda ku university nti agenda agenda ku course nti alani nti akisome nga ave ewange nsaba omumpe omwagala anti ogenda mumusomesa nga ekyalani oba abazadde abamu oba muyina buzibu mu byenjogedde mubaddemu ekyalani abange mutusaasire owagika okwo kuba kuyita kukola ki ojinjiika okakasa kuba abantu enfuna yanjawulo eriyo omuvubuka nga n'omugamba nti muntu ali ku yunivasity abikola ki abisobola waba alagiredde oyo mwogere naye kulevo kwakoze ki kwajidde naye wallahi toyogeranga n'omuntu asonze ku muwalawo ng'alina eddiini ng'alina empisa n'omutalawo ensonga ezimumulemesa bwona amulemesa muhalaali wallahi ajja mufuna muharamu tulabanga ate ekibi nga yasooka tegeera muwala nalyoka ajja gyoli oyo abadde edire era oluusi ajja gyoli ng'azze kwetaasa kanti kangende wamuzeyisibwa muharamu ate n'oleeta obuzibu n'ogamba one ogenda mumusomesa ekyalaani nti ye naye dipositi ow'omwaka ogusooka ye mwagala wano muzeyi mmeka 25 giggwawo nti mutabani oyo registration sente zenjogerako zire miliyoni 4 emitwalo ameka 2 sina buzibu muwala wuyo waali era nozana bamwegombye ngolaba nti ye taata ekirala nze sina buzibu oli musiraamu tusala fenna si gwe musa ye muzeyi ti nange era nakulabanga salaamu zompa zirina ensonga kibayita omutwalo okimanyi hinze nkimanyi naye oba ogwagala kati omutamani
sigamba guno guli ketoke omuntu alo oguwasa ogumanyi ndesi gumanyi wandize no muntu omukulu omuntu alo gwange ajja kumfunira emilioni nzanga biri biri zijja kumala nadigabye munana tutese ne ajja kola biri kozi ne mama we mama ye yasinzo muwerera ndozi wa milioni nzanga satu usiri kuja na bantu kama meka tata 10 10 anti ujja kutuwa yaka kadda ko tegeka mukolo yetagatta go gatta kwa goli kuchocha waliwo nze Allah nsaside ntingiri jintambula mu mikolejo twagenda okuwasa muzeyi natusalira ebintu mukyala we nga atudde mu lukubo byonna ebigenda maaso abiwulira ne tuwugira ne muzeyi nensoma aya nentuko mugamba oleta aya egamba nti alladhina idha ktalu ala nnas yastawfun bwemubeera mugula salako bwoba otunda ngaotumbula muzeyi yazinga zinga emboozi nakandooza wetwakomye ojjukirawo mugende mu mwetegeke nsina buzibu amunadda bbanga ki muzeyi bwe yagenda mu kakubo bw'ati n'agwa mu mbi za maama nga tubawulira yamubuuza abaana obwedda abasajja boogera nkuwulira obalimisizza lwaki olina empisa embi yamubuuza bwewali ompasa waleeta ki muzeyi yadda n'ajja wano awali munne baalinga boogera tiyaddamukukatikamuneki ono munne yatugamba taata agambye mujja kujja nga emusobola oba muntegeera yamujjukiza abange obanga onyigiriza omuvubuka ayagala owaseewuwo jjukira bwewali owasa nnyina n'abamu temubawasanga n'abamu wallahi temubawasanga wabula gw'otusiza muwalawo oyagala mmala bizibu byo byonna nekyosuubira ekijja mu maaso kikavalingibwe omukolo ogwagala munju oba bweru atata munju bantu batono kyawa ennyumba eno tegenda kuswaza anti ekisenge kya maama wamu okiraba mugenda tula wano nga kisenge temuli luggi muli luggi wansi olabawo byo biveeraveera loza tusemu ne disani eryomu maaso kuba nze naswaladde emyaka gyange era ogiraba sikyaswala nensaasira gweba nagamba gyewajje mukyala omuvubuka agenda obubigattamu nagamba buwulire kasita benyendako tebanagaana mungu anankola ki wallahi abavubuka abali wano 9 ku 10 ekibendesa batyo genda ewaabe w'abakyala abasinga yalabako omuganda we kyebamukola baganda bange mbegayiridde uva kuona ayenda tofuuka nsonga muwala okukola bwamalaaya Allah ogenda mu mugambo otya katugeze muwala ne bakwetera tanka ate ze munyumira era ze banaabajja okuwasa ewange Allah alibakuwadde chansi nojja ewange nze bino bimuleeta ennyaanya wotameroni muwogo ahi toleeta ebimalamu abantu tebirimu na makulu nze nali nkyawasa nagamba nga tubawadde ebintu lwe twafumbiza mwannyinaze lwe namanya nti abazadde baviiramu awo mwanti bafunamu ntebe ate muleeta entebe seti entebe seti ngerimu entebe ezi nga kuliko muganda we eyasinze kontributinga oyo emu agenda nayo jjukira taata ne maama bayawukana buli omu atwalako entebe etya bwemugendanga mumaka ngaentebe teziwera ebimu ku bizibu ebizitukako ebizitukako mbibabuulidde lwe twafumbiza mwannyinaze baaleeta ebintu eddiiro baaliwamu bino ebifumba nyaanya green pepper butungulu buto ebyo ne bisituka nebapanga sukaali nyama
nga ediro sitting room ngejude butwamara omukoro salwawo ninga abane mama bisigadde Allah tusinka nyincha nindola salamu ne yokolaji nagendo okudda kumacha nga omuchere gobale tawazali kilo 10 nga nabiri mwetamu teziwera mu kavera omunyu gwyasigaza kilo zali nga nkaga sukari ya mugaba omuchere ya gugaba enyama baji gaba na kubebe yononeka oban tukwatagana byo nabye bayingiza mu nyumba chenasanga wo kali kachere nebukire wa sukari no munyu usende zitwate ka mu mukoro urusi nabana bemukaka okuleta ebintu musobolo biewa muwalawo nagende mufumbo wallahi atebi baleto oluva nyuma byemutero okulyako nemmanywa kitabireta mtu nyigiriza mukuwasa nebera diru wenji kutula sidda tebachadda eromu wala wabera kutalo nebawe nini mbera wano miaka kumpia ebiri mama mchalo bali bubi njamua mbera sinyo mbera nunji neye yali diru ere yakola ki era wabamu kuwe mboko akuba propate ye kubana yali omumuwa mwala muziganya netudeke mabega yali nkola ya nabiani yero akite mu bikole ngane ba imamu ebafanana imamu amahali gali tegawera na neza imamu dezikola zi ngule mu abanja amahali basaba abiri ni imamu ngayagala abiri ngo muvubuka inakameka kati buli munamuwa kumi imamu yajja na afukamira wen kuba nalino omuvubuka na afukamira masao naga mabde ntesa tujuze ganabiri gangi kati gwe muwala ono muwole amahale muj nentunira imamu maso bwetu na kati ono kuba programu yange ebadde nti ganabiri gawebo muwala imamu abanje ade yazze ne 10 alikola ki aliagala kati ensobizi navao embere na tereretia nga ne imamu mumukola ina mudiru nga imu kubijinje biri mumukolo ne imamu atakola ki kwali bane basiramu ndudewo tweta seke zambiri obwenzi dene abamu bagezizzaako batwala abakyala abazadde babalemedde bwe mbalemedde babalemeredde mbasindisa ate mukono batutawanya aba baana abagenda ku TV okweranga si kitiibwa woolabanga bucha we bayimba ennyama ennyama eyo abategeera ennyama bagamba erayika eriko obuki eriko obuzibu eitha yabadde ndwadde oba erudde ku muki kumudala ofuna muki banyinaffe abanda beera bampuliriza ofuna muki ogenda otandika okweyigira omusajja omale nokwezimbira ennyumba nokola sente nga n'omusajja agenda okukuwasa ate gwe omulabirira ate nga omusajja ono mbwaze kuyamba ofuna muki baganda bange basiraamu wulira bakumuwalawo nga Allah mukutte bwati kuba Allah wanaabakasusa abantu mumuliro omuliro gulina kalakita Allah yagamba mu suratu Maariji gugenda laba omuntu nga adduka kuba wallahi buli agenda okugula bagenda gukuba omugongo adduke niyo okumanya guli fasita gugenda musika yenna buli anaakuba omugongo adduka gugenda musika gumweze walabanga batadde ku walesise ku nswa inengeri jegola mbwete amaguru bwete ngumuliyo gujijijira walesaze ku kisolo binte jambia woti nesoka nesirika nebageta salibwa
bemi kono betinge ulide ulumi mujita wallahi abantu bomuliro bayisibwa bubi no singa salimbo jambia kutubanga kabenji nga kubanti muwalao amuganira ne yefumbiza nga kuletera emigati ngombaka agamba ale salatu wasalamu kino kyolya muwalao obanga akutte akagati kano kakuletedde ngokoza muwererewe nga bosamu kamwako simanyi wanaenza kuchikola nemula banga anabo kitya niwe kibanga kyandibadde kikirizibwa gati ani aliyo tatanze nsoni wa mwana wange omala jangu mudiro togere just ochia ne Allah gamba umbaka gama ali salatu salamu diwo buliwolya mwana oji yagende tomanyi kyakola eji yagende ne efumbiza olaba abaana bakusinira ku Facebook buliwolya akakuwa ddo banga akoza mbwerere nga wesamu kamwako olaba nga wositamwa nga wositamwa wallahi ke kabiko ogendo funa nga Allah akutadde mujiriwa e toina losi jokola ngomvubuka ze makago nga tayina kalina nomwa mwalawo toina chofirwa nina basadda benda byeko ngomvubuka ze okuwasa nabaga muntu aba nchichi wa okube simu otya mune tata amadde nsabonzikirize ne tujja kujja mugomu nana mugomu nana lwaki anti ngina mara kusonda sente wemba kuyambyeko musobola okujenja ha tata anti zengenda bweru ngenda safari atogabye mwalo musimye ane yakwagala da badde njagala olo muzeyi azizo mvubuka ebbali omwala tamanyi nalaba ku musajja yawa omvubuka sente na wasamwalawo umwala alabo mvubuka avimba kumbe byonnebi ebimukimya omuwala bya tata tata yali muivu ayagaliza muwala we yegomba kumulenza dini nachi mubafumbiza batalina dini nga balina emmotoka mugenda kaabo bulamu bonna obusigadde teri muzadde afuna tulo nga muwala wali kusimu akaabo bino ebyalaavu bino just for just olunaku lwe mutuuse ewakawe bikoma enkeera waalo nga mudda muli yo life akwata amasimu g'abakazi awo nga muwala waali awo anti amwegombako sente nayogera yes dear darling ya nzija oli luddawa ndi wano ani ali awo tojja musobola ono naume naume yaliwo wallahi mbalabyeko mubikomera nadduka nadde waabwe mukayumba k'ettaka ngava mukikomera kulwaki yafumbira omuyete nadini nampisa naye nga tata ente bagikuwa nenima bagikuzimbira nenju nekulemerera nga bulojingira okaba amaziga muwalawe nnaku gyalina nze Allah nkusaba ondetera omusajja nga ayina eddini nempisa ebisigadde nsobola obyekolera olaba ku myaka gye nina nsobola okweriisa nina obwana musanvu ne bannyaabwe bameka bana tutwale kyabaana kubeera nja tutuukayo tutwale ekyo tutwale ekiriwo bayinza obba ba leero ngambe ntya tugambe bana Allah ayinza okumpa bucya ku maca leero ekiriwo leero bandiba babiri basobola okuba babiri abasatu oba abana naye kyobamanya nti so omu wallahi tebalyanga bulowooza balyanga Allah bwakolaki bwayagala ate sirabanka ayingira waneiba ngaayagala kulya biri waneiba ndaba buli addayo ayingira wuwe era nabega emmere eri ewuwe oba ontegeera wemasobola obbaliisa kugina emyaka kawala kange katutukira ofumbirirwa baadallah mbasobola oliisa ne kawala kange ne kakodomi kange nsobola obbuliisa bumbi obwo neŋŋamba nendijanga nemmotoka yange saba Allah mbe nga ngifunye njagala Toyota Hilux dabo kabi njagala kyenjagala nkimanyi kati Allah yeyo amanyi kyanampa nze njagala Toyota Hilux dabo kabini nga njeru nga mpya aya si insha Allah aya Allah nsaba ojimpe togamba insha Allah nsaba ojimpe wallahi abazadde abali wano
faba na wale tuka ntulemererwa ninga ntato mutia atengo ino lusukula matoke ruva kuno paka mukono mu town mwalawo agamba ngende wa tata maso azaba wange umulenza kati nzinga ali mukambu kuva ku mukolo ne babera wonga bana kubazibu nengo ina olusukulemererwa fe abana nolete motoka yo etoke limo ne kirenya magande mbalabyo katano tomanyi pati joza ne mufumbo bwa mwanawo nombu buka badete geso mukubanga ko myeo bwasanga we toke ne nyamevudde waka omwala bafuse boss tomanyi nti omukyala wa nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwaita Zainab binti Jahsh yali muganze eri nabi nenga Zainab siye mugagga e waka bali banene bampakira mu bisigo enjuki bategero lulenzi luno lwagana nyo bisigo enjuki kati baguteka ngai wa Zainab kati yetolanga bwati na ino tuka kedi mu bisigo achi gwe wa mwala wateka yoti omulenzi kyana atukirako aba yerabirire bwe yerabirira agenda kwemanya eka numa kitegeza ngo usindikide mwala mitwale ebiri omulenzi agenda kudda enkoko weri amugati vozi je wanti ah mzee asindikide set wallahi wabaina abakazi bameka waba meka ono ja sange ebyenjawulo era abera wachi inze Allah wana nsaba Allah ampo muvubuka nga ine dini nachi buni bila soro biba kolera kati jukira oine nimiro taina nimiro oine nimiro bana basinga bola bana bagendo wasi bwata kola tali enja ateze soro takola mwezi mulamba nga ntema wali matoke nsima mugo katono mwana agendo kwa satari na standi eno wakaru jali ategwe jawa sizo ina standi it means osoro mu supportinga maliriza mbategeza bine bigabo to ina zambi lyokola kusima muogo note metoke no samune chivuvu no sakuboda ne bigenda eri mwalao kat ne chikaju omulenza badai na mwe bilije naga masha Allah kanaga maboda to sokagenda aina agenda kuduka nafuna kiriya sukari kireyo mchere ne kireye nyama ne bikirira otegera kana omwade mere ya week says kati akute sendi za nakulumu akwade mu sukari ogenda muvuga wiki namba ngojeke cho gamanti muyamba ganye enkola gana wakati wa family ezo si nyangu kuzanyira ne katufumbiza abana kulomu kaga nga agenze Masaka owokirira wote ova ku muzikiti kusani uno si mayi nga ye mayi ate nga bawe si mwetegefu yadde omuganya okuddamu okulinya mu ddiiro lye ani kufa afumbiza omwana nga niyeyo yagala enkya abe nga akomyewo bwe yagala mwala oje yagenda asigaleyo sigala ngaozanya paatiyo muleme kwejjako buvunaanyizibwa toyina zambi mwala kumala sinya 6 n'omufumbiza n'osigala ng'omuwerya university wallahi asigala mwala wo ne mutusulira basulire ne omanya nti yalwadde nga gweyina sente ogamba nti amujjanjabe amujjanjabe omanya nti akola naye fainale ne omanyi sigenda kewamwe amusamu kamotoka kamukwano gwe obaolyawo nga batikudde ekintu kyamu ng'oyomba mukenja mujjanjaba nze namulabira omuvubuka nga yakajja ate kasakawonamu kati niwe kati taata enkya sawa Allah nzinamu atumalire insha Allah mulungi ogujja tujja kwongera okwogera ku Nabi Isa ibuni Maryam naye aya eyo etukyamiza bintu bingi sawa Allah atusiramu leffe tuli basiraamu bwobanga okola ebintu ebikole ng'omusajja omuti musiraamu ng'omukyalo omusiraamu mbeewa z'okwetaba mu lunaku lwa sande eno nga mukuza ani kurisimansi olunaku olwo bagamba katonda yazaala bagamba gwe yazaala katonda yennyini ate ffe tugamba teyazaala era si yani kati yenna agula ennyamako olwo nga si nkolayo ya bulijjo ayambala engoye ennungi ogendeko wa mukwano gw'omuli emmere eyo yenna atuuse omulimu ye w'amatooke leero mu sizoni okosa enzikirizayo nsaba Allah atunywereze ku ddiini entufu busiraamu.
amusiramu agantu we manna kuzine manyi kulomuka agatira ganyi kulya nyama era sina aye baganda kulya nkoko na ye balil insanu ala nafsihi we manyi kalinze sunna yange buli omaina abamukufe banfuna mpola oyino nakuloli yako bulungi iwaka muwiki naga tizibulira kusatu de mafunya kasente famili yange eri abweti kajeri abali ku Sunday ngabo Sunday bila bweto eva nkoko nyama soda ngabali ku Sunday gindu bilie kubene sisi yabwe ine sifi na yani ni nkwe wazo kwe furomu yaye atengo yayo kila maso gani kati era kati ni era byo nabye bimu wenjula kwa mukaka teba nyama teba nyama tuje ku Sunday we buzabuza esongo jikola ti ujimani mbe wazo kuba ne ka feeling ikonna akajaganya Christmas ngalero nakolu singo nyiza Allah ngabaga manti yazalo mwana mukwatwe ko Allah obujja kubasajja bamwairize ekindo kitali ki kitufu Christmas mujikole ki mujireke si yafe ya basilamu subhanakallahumma bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.